Kakati ono mcha ono mkulu Big Eye Ibrahim Mayanja we congratulate him okubanga asobode okubanga bafunayo omwana omulala omchala Debbie Lavish Debbie afego tumanyinga Natongo Deborah manyaga matufu oba Natongo Debbie omchala ono mchala mugagga muko awangalira awo London nga yono mchala yadda mbigere bya omchala Don Zera ono nga amaze okwakwana ne Big Eye jukira Big Eye bisere bebisinga atambulira nyumba kyala abayinamu ku sente iye nkola yetayagala nyondo za bakyala baava ekyoyakula akyeta demu bwatyo bwe baamala okwawukana ne Don Zera n'asalawo yewangulira omukyala the beautiful gwe muyita Debbie omu ku Socialites beekinondo mu Kampala naye awangalireyo UK gyatambuliza obulamu bwe bwatyo teyamulonzalonza n'amufunisa olubuto bwamufunisa olubuto n'aba nga agenda kumuzaalamu omwana jukira omukyalo nazali yamuzaalidde eri mu kibuga eky'e London mu ddwaliro lye bayita West Middlesex Hospital e London nga ye mwana we owokubiri era bino byalabiddwako ne ku mukutu gwa Big Eye nga yebaza Katonda olw'okubanga amusobesezza okubanga omukyala wono omulala Debbie amuzaalidde omwana Big up to Ibrahim Mayanja Big Eye Starboss webale nnyo okubanga okikwasaganyiza ekintu kino n'okubanga topowa game eno ya n'okuuma omuti n'okubanga gojja kutambulirawo mu bakyala bebeyi kyamanjoli Uganda Lifestyle ku mukutu wetuwangalira atuli sponsored by the Arenas Hotel.